tuchari mu program je tuise Uganda tukole mwetunulile nsonga sema songa zigenda dala maso mu kibuga ekikulu che Kampala ne mugwanga latu eri Uganda of course ne waje musinzo kubanga mtula ba fe tutunulile nsonga ezikiriza bana Uganda okusobola okulabanga mukola kubanga tumanyi nti okola yensibu kuba sebo ne banyabo yokuchusa sobula mboboka wabula nobulamu bwabantu abatwetolode nalisoma akatabo ko msajja the late Nelson Mandela. Nelson Mandela yagamba nti ensonga lwaki tugenda ku university okusoma okusobola okulaba nti bye tusoma bisobola okubanga bitukyusa buli bwosoma n'ebyosoma n'ebitakukyusa oba osomedde bwerero. Education is meant to make a person. Sikugenda n'osoma busomi naye nodda ku society nga ate tolina muntu gwosobola okubanga oyamba. Ebyo bigambo bya the late Nelson Mandela, the former president, kwasaganya ensonga za South Africa. DSTV batugamba nti ffe festive season yeno bamwagala batemwagala tugenda kubanga tutambula namwe okuvira ddala ku budde obwokumakya paka obudde obw'olweggulo okuvira ddala mande paka mande okuvira ddala wetwogerera kati paka festive season bagenda kubanga etambula 1,070,000 mukenda mu lunyanyembe tujista 79,000 Ugandan shillings. Oba ina dollars ngamba, don't mind. Gwe kasoba ina dollar, oba ina pounds, oba ina Kenyan shillings, oba ina Tanzanian shillings. Kasaziba anga bo zigata gata. Ziweze mitwalo musavu mkenda. Osobola kwefunia DSTV. Nosobola kuba ngosobola kulaba ensonga ezikuyamba, ezikuongerako, ezongere tofali. Unkola nenzirukanya ye mirimu jo. Tu streaming live ku Facebook and Twitter nyongere kubajukiza. Somo twe gatako yo najo tulabira manyiku mwalu aba tulabanga mulimu tax oli mukutambula. Lugala nange nita go kulaba abantu bakola batya sente. Aka ndeke ko Uganda tukole. Nita go kumanya business tambula sya mitundu byenje olwa aka ndeke ko Uganda tukole. Nita go kumanya biche bisomo za abantu wenja olwa bane songa za business bazogera koji. No gamba ka ndeke ko Uganda tukole. Katyo nzokola genda o liking a page ya fe. Or take a call Smart 24 TV, Jack Bang and Ate, or Funab Terevu, Ate, Wogenda ku YouTube, or Solo Trekako, but my name is on Gazo Suidua, or Solo Kubanate, was Tekako, and Solo Banga to Genda Fena Fena, Solo Merengula, or Menya Menya, or Gaya Gaya, and Okba Torch Monsonga Semasonga, is Genda Dalamaso, Mulamu, but business, not in the heart of Kampala, Yoka, Nayenem Bitundu. Ebyenjawulo batuba tugenda mu festive season ayimu ku bintu ebisinga okulinnya waggulu z'ensonga z'ebyentambula abakugu abasinga tera okwebuuza naye lwaki ebyentambula ebbeeyi erinnya for instance oba otambula emabegako before covid nga okuva entinda oyingire mu kibuga ekikulu ekye Kampala saawa nga zino 6:07 okosa nusu 10 10:15 bwe zigenda 8:09 ziba 10 bwe zituuka saawa okutandika ne saawa 10 zigenda 15 oba 12 ne twebuuza kiva ku ki abasinga ku mwobobera ova mu kibuga Kampala ogenda mitundu ebyekanyanya era bbeeyi ebeera wansi okusinza ku budde bwe bugendako waggulu ebintu bisigala nga tebyeyongedde kakati nga twebuuza ebbeeyi ebyentambula eva ku ki kakati it is just of recent wetukizudde nti buli amafuta bwe galinnya n'ebintu ebirala byonna byetaaga okulinnya kitegeeza n'ennyaanya gye wandiguze ku nusu 10 ejja kuba yeeyongera kubanga ono gyagijja eri mu kyalo efuta liba lingi gw'agenda okutambula ove wano ogende jinja ojja kwesanga nti bw'oba ogenda kukosa omutwalo gumu n'ekitundu ojja kukosa omutwalo gumu 8 oba mitwalo ebiri lwaki kubanga amafuta galinnye kakati bw'oba ogenda kutambula ogenda emitundu ebyenjawulo olina ky'ogenda okugula ogenda Kalerwe olabe ebbeeyi y'obutale bwetambula oyagala agendako ntebe olye ku ssente oyagala agendako n'ekyaliwo ne mukwano gwo ng'enjogera bulijjo bwegamba ensonga eyitibwa ebbeeyi y'ebintu erinnya kiki ekisinga okuleeta ebintu ebifaanana bwe biti ofukosa bakugu batulaze nti buli w'okwata ku nsonga y'amafuta basebo ne banyabo buli bwegenda waggulu n'ebintu ebisinga byeyongera ne soti zino zetwambala nakyo ebbeeyi erinnya ate ng'ebiseera ebisinga eyinza okuba eveeno kakati gye tuzzeeyo nga tukubaganya ebirowoozo abakulu bangi bazze ne boogera ku nsonga era ne bagamba gavumenti eremeddwa olabaga gavumenti eginamu omukono abalagamba nti kiri deliberate waliwo n'abagamba nti kati agwe pulezidenti alabika yagongeza n'omugamba kamon kizibu kiyinza okuba tekiri eno kati we twaliko mu kafubo ne minisita akwasaganya ensonga z'amafuta n'ebyobugagga by'omu Uganda mukyala Honorable Ruth Nankabirwa Ssentamu oyo ne minister cabinet minister akwasaganya ensonga z'ebyobugagga by'eggwanga letu tuyise lya Uganda mineral resources yeah tugamba obuzibu si bwaffe but the problem is global tekiri wano Uganda yokka gende Kenya nawo gye kiri gende Tanzania ebintu bitangiza genda Kerweru so the problem is global ekintu kinene basebo ne banyabo kakati onako olweggulo Matia Kasaija era twamuguddeko butereevu netumugamba gwe gwatekera tekera eggwanga sente zaffe gwamanyi gwazitekatekera ekizibu ky'amafuta kivaawa Matia Kasaija of course yatunyonyodde nti ekizibu kino eno
tachiri mu Uganda moka natayuka nako ne minister munne wabula kiri mu nsi yona wabula chatuinzo okukola mu abasaba mugende dala maso musabe abasiba mugende dala maso musibe ne senga tunatandika okusima mafuta gafa agali mu bitundu ebya hoima ekizibu ekikwanagana we kitujja kubanga tusobola okuchenganga kasoka tulabe obakobo atena abakaba parliament baamanu kudira mugame ensonga eno bweti ne bweti eva ku bintu bingi kasoka tulabe what the honorable minister kwasaganya ensonga za finance and planning and economic development ensonga ya mafuta eno kyagyogerako okutandika n'omwezi guno ebbeeyi y'amafuta eze yeekanama buli olukedde era nga kino kireetedde ebintu bingi okulinnya era nga muno mwe muli ebbeeyi y'entambula mu ggwanga erya Uganda bangi babadde beebuuza olw'omuntu akole ki era nga kino kivudde kakati minisita akwasaganya ensonga z'ebyensimbi n'okuteekerateekera eggwanga Matia Kasaija agamba tayawukanyeeko ne minisita akwasaganya ensonga z'ebyobugagga by'omuttaka Ruth Namukabirwa kakati nti ebbeeyi okwekanama kivudde ku nsi yonna wabula nga si Uganda yokka era nga nabo tebalina kyakikola tetulina mafuta wano manya agafu gakyali mu ttaka tegana bakuvaayo international prices tetulina busobozi obusobola Uganda banakiyita ntya okusalawo ebbeeyi y'amafuta sikisobola this is supply and demand waliwo international factor that have come nga ffe tetulina ngeri gye tusobola okuziinfluensinga n'olwekyo ekimujja kukigumira katusabe nti that is a temporary move eventually things will improve Asaija agamba nti tufukamire ku mavivi tusabe amafuta getulina gatandika okusimibwa olwonna ekizibu kino kijja kugonjolwa tukole n'amaanyi nnyo programu zaffe ezaffe amafuta agaffe getulina ehoimaawo gatandika okuvaayo tukole ne refinery bino tujja kubikendeeza obuzibu naye nga tetulina mafuta agaffe abaffe bali abanene abagatunda mu butale obw'ensi n'abagajja mu ttaka abatandika dda okugajja mu ttaka munnange bwe boogera ffe tutunula butunulizi tetulina kyesobola kukola kweyongera kw'amafuta kwenyamiza buli munnayuganda anti amafuta bwe geeyongera waggulu kikosa ebintu bingi kale of course Matia Kasaija the cabinet minister akwasaganya ensonga zetuise ez'ebyensimbi n'okuteekerateekera eggwanga of course mu ministry gituise ya microfinance masawo tugenda kuba tutunuulira ministry ya finance tugikube mu torch etambula etya obuvunaanyizibwa bwayo buli liddawa biki ebikolebwa mu ministry of finance erina ababaka abawereko but of course ezimu ku nsonga zetugenda okubanga tukuba mu torch baani abagirimu baani abaweerezaamu obuvunaanyizibwa bwayo buli liddawa basangibwawa ni of course omukulu eyambuzzaako downtown aga neebe zino ministry tuzinoonya tetuziraba onoonya eyalandi zitoziraba ne mugeyo eyalandi zibwe obanga omanyi wali parliamental avenue osobola okubanga olaba naye ensonga ezo ndowooza tujja kuba tuzitunuulirako maaso eyo ministry ya finance ekola ki kiki kyerina okubanga ekola obuvunaanyizibwa buli liddawa ebyo byonna tubitunuulira waneeno nate mu program gye tuyise Uganda tukole nze nange muzukulu wa Lusimbi DSTV batugamba 79,000 ladies and gentlemen basebo ne banyabo bango zirina emitwalo musanvu mukenda oba olinaki ziri mu dollar and pounds or starlings zifananasakasizibanga zirina emitwalo musanvu mukenda zosobola okubanga wefunira nosobola okubanga wefunira DSTV nosobola empereza nesobola okubanga nate zikutuukako mu bitundu ebyenjawulo kakati ensonga y'amafuta eyo tugenda kuba twongera okugirondola you can't be business channel nota following ensonga ezifaanawe tosobola kuba nti gwe nsibuko kyetuyita business nsibuko ya business amagezi ga business ekikwata ku business business tambula zitya nensonga ezifaanako bwe zinoobanga tozigira but we ask who is responsible if the problem is global tukitwale nti kizibu kya nsi yonna I am not Uganda I am not Kenya I am not Tanzania, I am not China, nze ndi Uganda. So, ekizibu kibanga kiri global, ladies and gentlemen. Tukitwale nti kigenda kusigala bwe tutyo. Naffe tugamba omanyi nti we are a solution-oriented TV. Tugamba tutunuulira ekizibu ekiri, ne tukubamu tooki, ne tukimenyaamenya, ne tukimulungula, ne tukigaayagaaya, ne tusobola okiteeka ku meeza gwe n'okola the right decision. Of course, omuntu omukulu yenna bw'atyo bw'akola. Tetukusalirawo, naffe tukuwa options ez'enjawulo. Gwe n'ogamba nti okusinziira Uganda tukole bye yangambye. Sente kizibu kya mafuta kiri wano ni wano wabula ninakukola bwenti ne bwenti
okusobola okulaba nga ensonga zifananako bwezo. Of course ma reporter yatukunganyiza ekwaragana ku bei ya mafuta bitundu ebyenjawulo, of course kusinza ku bibanda ku bitundu ebyenjawulo egenda okwesanga era prices anjawulo wano mu kibuga Kampala osanga ku bei ndala bogenda ko mu kibuga ewaffe wano eruwero bei zanjawulo bogenda ke jinja ebintu byanjawulo naye biki ebireetedde wano yes ekizibu kiyinza okuba kiri global naye tuyinza kukyeŋŋanga tutya tuyinza kikola tutya okusobola okulaba nti obulamu bukola ki obulamu butambula nga abo tutambula okugera mu festive season okusobola okulaba nti owala ensonga ezifaananako bwe zityo yaabe kenya ebbeeyi eri etya ze zimu ku nsonga ze tugenda okuba nga tumulungula wano ku tv y'omusubuzi gye tuyise smart 24 television tv ekwasaganya ensonga za business okuviira ddala ku makya paka olunaku olweggulo. Of course we are powered by DS, powered and empowered. Abasoma oluzungu ndowooza ebigambo ebyo mugisobola okutuyambako okumenyaamenya n'okumulungula. We are both empowered and powered by DSTV abatugamba ku 179 osobola okuba ensonga efaananako bwe zityo ez'enjawulo. Bei za mafuta zino lwaki tuziwa ebirowoozo? Tulowooza nti nga bwe mbategeeza nti buli amafuta we gali nnya basebo ne banyabo ne bei y'ebintu ebirala erinnya, kitegeeza gwe yandiguza essuuti eno ku 170 jajigula ku 180 kubanga ono akosa transport ogenda mitundu ebyenjawulo okufuna raw materials zino mwami mayambalo wa taxi aba amwongeddeko waggulu amafuta we gali nnya, kitegeeza ono enkoda y'ettooke gyandiguza 110 kitegeeza ngenda kujigula 110 n'ekitundu kubanga noono abadde agenda ojinguza 110 okujindeetera wano entinda w'embeera transport aba yali nnye. Buli ebbeeyi y'amafuta bw'erinnya enkota ensawo y'amanda ennamba gye wandiguza 90 okusinziira of course abamumanyi bw'ogende wandegeya ensawo z'amanda ziri ku bbeeyi za njawulo bw'ogende entinda byebimu kati ensawo gye wandiguza 100 kangame 10-11 because manyi ekitundu ky'ensawo kiri ku 60 bw'oba nga tebakusalidde bwe baba kusaliddeko 5 bw'oba tokaabye ennyo ng'enjogera ya bulijjo omanyitero ogamba nti bannange butuyambe ebintu byatabuka covid so bw'oba tosazeeko kitegeeza ensawo gye wandiguze 60 ogenda gigula ku 70 kubanga ono ajavugo gajja eri mu kyalo gy'agajja basebo ne banyabo abakoseddwa ono ayina wholesale akuguza kiro y'omuceere ku 2.5 kitegeeza ajja kukuguza 2.8 kubanga sente zisinga ziba zigendedde mu transportation ate transportation yeno buli obongeza amafuta kitegeeza mwami mayambala avuga akulira aba taxi kitegeeza mwami Byron Kinene ye akulira ba long regional lorry drivers and transporters association kitegeeza akuletera asoda ewaka yani kuguziza nusu 10 agenda kutekeramu nusu endala 2 kubanga naye ekizibu kiri ku mafuta. Buli ebbeeyi y'amafuta bw'erinnya kitegeeza gwe yandisuubudde ove entindo ogende mu kibuga Kampala ogende okakuguza essaati ya 110 essaati ejja kulinnya kubanga naye bwe yabadde ateekamu era abasinga batugamba munange transport ku makya namukwano gwange abadde alinnya okuva mu bitundu bye tuyise ebyentinda agenda mu masekati g'ekibuga ekikulu eky'e Kampala abadde agenda na bugabo ngaina byayagala naŋŋamba nti owaboda naŋŋamba munnange nandibadde okutwalira nusu 10-13 naye amafuta gatulinze twongeremu nusu 12 n'omugabo waayo naye ng'amafuta nga manyi buli amafuta bwe gali nnya abasebo ne banyabo ebintu bingi biri nnya. The question is gwe nange kiki kye tulina okuba nga tukola kati kamba tegeeze kino basebo ne banyabo ng'omuzungu bw'agamba nti you cannot stop a bird from flying over your head but you can stop it build a nest. Gavumenti eyinza otugamba nti ekizibu kiri mu nsi yonna nze nga nsema kubuya sijja kiajuwingira sijja kigaana naye bikiri nnina okukola okusobola okulaba nti yes amafuta gali nnye naye nsigala nga ntambula kitegeeza number one I need to calculate my movements bwe mba ngenda mu kibuga Kampala ku makya n'olweggulu because bano bamwami mayambala bagenda kunyongeza aba taxi owa boda boda mwami mawejje wa smart boda boda riders and transporters association bagenda kunyongeza mwami Byron ajja kunyongeza okuvugira ebintu byango bijje mala ba mu trailer and charging sente nyingi so kitegeeza neetaaga okalculatinga movements zange kubanga buli lwentambula bwe nansasudde 5 nsasula 7 so eze 12 nyingi so neetaaga okalculatinga move zange ekyokubiri kitegeeza bwe mansazeewo okuva wano eno ŋŋende mitundu ebyokukaleerwa engula emmere so kitegeeza maybe nja kugula mu bulk nsobole okuba nga ndaba engeri gye nsavinga kubanga neewala movement seeze ez'obulunaku genda ku makya genda wakati w'olunaku genda olweggulo so bwe mba naagenda mu kibuga nina okutandika okalculatinga muvuzi zange kubanga banene abantwala bagenda kubanga bongeza kasente ate kibenga kikosa nze ng'omuntu kitegeeza ebbeeyi y'amafuta bw'erinnya kitegeeza nina okutandika okulowooza engeri gye ntambuza obulamu bwange kubanga ekizibu baŋŋambye si kyange naye ekizibu kibanga kiri globally that is okay naye ku sente zange I have control
over the money that I have. Omusajja omatera okugamba nti the classical definition of madness is you to expect different results but you keep on doing the same things over and over a time. Nti omuntu omusirusiru ye muntu asuubira ebintu ebyenjawulo naye akola ebintu byebimu okuva January paka December. Kakati nze mumbeere efaanana bwenti, I cannot choose to be unwise. Obwembanga ntandika nkola kintu kyekimu over and over. Mfuka egaba galinye kitegeeza ngenda kutandika okurevising ebintu byenkola. Ebbeeyi y'ebintu bwerinnya waggulu, ennyama evudde ku gumu agumu nyegeze ku gumu ttaano, kitegeeza nina okutandika okurevising okuba tochi mu bintu ebimu ebyenjawulo. Ezo zimu ku nsonga ze tulowooza nti za nkizo za mugaso era ziddawo ku nsonga ze tuyise eza personal financial management skills. Ng'ebintu byonna bitambula bigaziwa bigendera ddala maaso, ki kye nnina okuba nga nkola? Tinna okutuula wansi neekube mu ttooki, tunuulire engeri gye nsaasaanyamu ssente zange bye sitalinaako control. Ebyo nga nfukamira wansi nga ngamba Mukama weebale, bino obimpadde ne sibinaako maanyi, naye bye nninako amaanyi bino neetaaga okuba nga mbiteekako essira kubanga bya nkizo, bya maanyi, bya mugaso ate era bya buvunaanyizibwa. So that is it, ladies and gentlemen. Of course, kusonga zetu ise ezamafute. So, nyingi ya sikia kandida ya maso mugwanga. Ina dozo kwa watu tunulie chisawe echa Akibuwa. Akibuwa stadium eno. Dozo luva nyuma luwa bakungu wa razanya kumupira. President ya lagira. Ebimu kubintu president ya lagira. Of course, mu northern part of Uganda. As a reward. Ebintu bingi ya reward. Nga nagamba katuwa yuku sente tukufulufiringe chino tuzimbe chino. Ebisinga wa bikoze. President ya lagira echisawe echa Akibuwa chizimbwe nge chijuki. Kati Uganda ndayo tuda kuludo wa sport. Tumanyi nti bosoma abasajja abawandise ngaba adjeri bakugamba there are seven mountains. Walwe nsozi musambu zo nzo kubana tengo tambla. Seven mountains ezo togera. The first mountain is the mountain of business. Kati lorusozo lusoka fina lutuambala. Fenga TV yo msuzo lorusozo lusingo kuteka kesida. The second mountain jetuita the mountain of media and communication. Olono lorusozi olutuita olwe mpuliziganya. The third mountain okusinziira kwa adijeri oyo atugamba nti olusozi olwokusatu waliwo olusozi lwe tuyita olwa religion and spiritual matters. Awofenayo tufukamirane tukkiriza ntugamba akkiriza Allah n'ogamba tambudde bwe tutye. Abasubscribing to the Anglican Church of Uganda n'ogamba nti yes. Abakatuliki ne bagamba nti kyekyo. Ate bwe tudda kubagana abafa Orthodox ne bagamba kyekyo. Bwe tudda kubagana abafa Seventh Day Adventist kati mountain yo eri spiritual. Of course ziri musanvu ne kankone kwene sembayo. Mountain ya semba yoje tuise the mountain of sports. Buboso bulogena nosoma omusajja aitibwa adijeri ya kugamba olusozi olusinga olulala olusinga okuba olw'omugaso lwe lusozi olwa sports. Uganda lirimu kugwanga katonda lya tuwa nti tulina ebitone. Osa abasinga bagamba nti government you have not prioritized sports. Okuba mugwanga lya Uganda wetwali kuwa no omukungu yakiikirira akulira abakubi b'ebikonde mu ggwanga erya Uganda. Of course Musa Sadi yakiikirira Uganda mu nsonga za boxing mu Olympics one yakagwa. Yatugamba nti government wetaaga okwongera okusoosowaza sports z'ebikonde. Katulowooza abasawo ne bannyabo abakungu bagamba nti ddala gavumenti esoosowaza ensonga ze tuyita eza sports mu ggwanga lyetu Uganda. Bwetunulira budget and allocation abakungu bagamba ebimu ku bintu ebyandibadde bitekebwamu ssente. Yes, COVID atukubye Minister of Health, mutekemu ssente. Minister of Security n'ebyokwerinda, thank you, mutekemu ssente kuba tulina okuba nga tuli balamu. Yogera ku Minister of Works and Transport Ministry ya General Katumba Wamala, batekeramu ddala ssente. Thank you because enguudo twetaaga. Ministry endala gye balowooza ne bagamba in such an era efaananako bweti ministry ekwasaganya eya education. Of course Minister of Education basoma ne banyabo tutunulira Minister of Education. First Lady no ministry eyo yagikulira. Of course a cabinet minister apart from her being the first lady of this country. Tugamba nti ate ye cabinet minister akwasaganya ensonga za Minister of Education and Sports. Kakati wokako wansawo ku higher education Dr. John Chrysostom Muyingo naye nakwasaganya ensonga za Ministry for Education of course oye state minister. Kati wokako wanene wansi of course bwalo ba ministers abawerako zime naye kinyini wali. Kakati wetudda ku nsonga zetu ise eza sports. Kakati omukulu Obua yeno nakula egulo yade mukachiko nga abakungu bamukunya bagamba nga tuluddewo okukola ebintu bino ensonga ezifaananako bwezityo nga bagamba atuluddewo twandibadde tutwongera okuteekamu ssente twandibadde tuteekeramu ddala ssente eziwererako ddala okusobola okulaba nti ensonga mu butuufu ezifaananako bweziti sports. What is amazing ntitunuulira n'abakyala nga Brigadier Flavia Biekwaso oyono the spokesperson
of the Uganda People's Defence Force. Mchala na yungo jeko bineno bitumuteka munti katiebio kweli nda bimi debitia na yate no mchala na yivintu ya sports habitegeda. So how do we better the game of sports? Fenga program Uganda tukoletu kilizanti. Basiba ni manyaba ya muku bintuwe bituwa sente mguanga letu jetuise ya Uganda. But also as individuals jetuise the game of sports. Jetuwe tago kuwa mutochi. Chichi, where is the loophole? Chichi eche tago kubanga chitelezebwa. Watch government take a sente zeteka mu Ministry of Education. Watch the take a sente zisinga. Of course, analysis government tunulia bintu bingi. Na ye tulo zanti ensongezo, zankizo, zamugaso, ila zaabufunanjizwa. Watuda kubisawe, tuweruza, tuine bisawe nga Nambole. Nambole ndo za chechisawe, cho ingia no gamba. Oh, yes, eno bajita Uganda. Mubisare ya COVID, definitely. Ekisawe ekyo twatandika okulaba nga tujjanjabira mu baganda baffe abaali bakubiddwa ekirwadde kya COVID-19 nakivuogo twali tuyina of course omugagga Hamis Kigundu yaweninga yakwata contract bali mu kukizimba era bw'otuukayo olabira ddala progress egendera ddala maaso bw'oba ofunye omukisa of course manya abasinga temu yina omukisa kuyingira mu kisaawe ekyo wakati because kikyazimbibwa abamu ku ffe abali privileged okusobola okulaba tuyingira mu kisaawe ekyo olabira ddala kyagendera maaso that is nakivubo ndowooza bano baganda baffe abali ku Entebbe Road nabo balina ekisaawe kati kisobola okugamba nti bwe tuba tufunye qualifiers ez'enjawulo tusobola okuba nga tukolawo so kitegeeza tulina ebisaawe tulina Nambole eyeetaaga ssente obutikimbibwa ssente kusobola okulaba ng'addaabirizibwa tulina kituyise nakivubo kusobola okulaba naye nga tumuddaabirizibwa katulina waneeno kitende baganda baffe abali ku luguudo olutwala president w'eggwanga yoweri Kaguta Museveni ngu baba agenda mu bitundu by'Entebbe naffe abasinga gye tutambulira kyekisaawe ekyokusatu so ekisaawe kitwandibadde kitya kituyina yandibadde Akibua Stadium. It is long overdue president okuva yatugamba naye ensonga ezikwatagana ku nsonga ezifaanana bwe so mwabali mu athletics n'ebintu ebyenjawulo ekisaawe kyo kiruddewo kakati mukafubaako ndoza adambuuza bakisanji yesu wamu ng'agamba ensonga ezo zirina kubeera nga zaggwa dda naye tetumanyi lwaki tebasosowaza nsonga zifaanako bwe of course emboozi tugenda kuba tugibaletyanga bayabadde onako regulo ku parliament ya Uganda nga ekisaawe kyo kyakibwa kyongera okubaganywako ebirowoozo but fundamentally we are saying katusabe nti gavumenti ebane sente oba sente weziba weziri ekiba kiganye ensonga ezifaana kubezi kubanga tulowooza abantu bangi balya bantu bangi babeerawo bantu bangi bayimirizawo obulamu bwabwe bantu bangi balabirira abanayuganda bangi nga bayita mu nsonga zetuyise eza sports ladies and gentlemen of course that story will be coming after this short commercial break bwe tukomawo ensonga ezo tugenda kuba tuzimulungula kakati ne mumaasokaawo Matia Kasajja alina ebintu byayogedde nga byankizo bya mugaso not just for the politician era mwe business community nga mwetaaga okubanga mubikwatako era ze zimu ku nsonga ze tugenda okuba kati of course n'ebibanda by'ensimbi nabyo tugenda kulaba bitambudde bityo nako olwaleero ebbeeyi y'ebintu mu butale obw'enjawulo n'entambula y'ennyonyi ze zimu ku nsonga ze tugenda okubanga tutunulira after this it is a very short commercial break.